Mugamba mutya mwenda mwenda abali nafe wano ku The Buzz UG eranga agakutusaako osobola okumpita fidi. Olunaku olwaleero tukutusaako amawulire nga tukugamba nti mutabani w'omugenzi Pastor Yiga Andrew Jengo ali mu buzibu obw'amaanyi bwe twogerera mu kiseera kino. Omusika wa Revival Church e Kawala amanyikiddwa nga Andrew Jengo olunaku olwaleero atwalidwa mu kkooti ng'avunaanibwa eyali muganzi wa taata we oba eyali stepmother we. Omukyala ono agamba nti okutwala Andrew Jengo kiddiridde oluvannyuma lwo pastor ono eyasikira kitaawe okuba nti abadde takyatuukiriza buyambi bwe yali yabasuubiza era nti yali yamenya endagaano nga we baali baayogera. Bali bakiriziganya nti Andrew Jengo nga kiddiridde nti Pastor Yiga yali amaze okufa, Andrew Jengo yali alina okuwanga omukyala ono oba stepmother we oba mama w'omuto yali alina okumuwanga emitwalo 40 buli mwezi. Naye omukyala we yalabye nga Andrew Jengo takyakola bintu bino kwe kumutwala mu mbuga ya kkooti era ne last week. Wiki wedde Andrew yaliko mukomera naye nga omanyi ba pleading analabika nga avayo. So urukeredde olwaleero ng'omukyala muzizaayo mu kkooti olw'okulemererwa okusasula n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa engeri gye baali bakkirizaamu. So nga tukyagenda mu maaso oluvannyuma Andrew Jengo bakulooya be bamweyimiridde ne bagamba nti asobole okulaba nga avaayo. Era Andrew Jengo amaze nakkiriza n'agamba nti agenda kuwangayo obuyambi bwa mitwalo 40 buli mwezi okuyamba ku batobe era ajja kuwangayo emitwalo 10 buli wiki. Kino kiddiridde oluvannyuma nga bannamawulire ne bannamateeka babadde bamuzinzeeko. Ate we tuddiridde awo twerabira nti omugenzi Pastor Yiga yaleka TV manyikiddwa nga ABS TV yaleka Revival Band ne Church esangibwa e Kawala emanyikiddwa nga Revival Church. Twerabira okufuna amawulire gano n'agasinga ku subscribing ku The Buzz UG osobola okubanga ofuna amawulire gano n'amalala mbadde fidi sigala ku The Buzz UG.